Katulange yo kamukoka. Atenga bagamba International Premier League Jezi Uganda Limited baba gamba. Ntibeta agaba kozi enkumi shatu wa bakozi housemaids enkumi shatu. Pozi ngogashi yoko ni badrebo. Wachimanyi ito soboro vuge motoka. Ngiro ina permiti. Officer. Ulibali ya baragiru wa soboro vuge adaburu njinyo motoka. Osoboro kwate kuwa noba contactinga. Inanga boba gamba. Insonge kwa tagana ku air ticket. Mpozi ngogashi yoko ni visa. Tibakusa wa doru watano. Ebisi gadi biyagala okumanya ne baba kwetaja genda bugenzi kumutesa tu radio basi kyakala ngo kwekali osobolo kekanya atinga nabagamba Shafi phone service center sikalibwa waguru atusya buli kikacha spare wa masimu bobo shimanyi tuwetaga spare wa masimu osobolo musika na buli kimucho na kibera magida era osobolo chikutusya ko mungeri yonaje wetaga atenda kuzinakola ne special deliveries kwikasoba ngo ine simu yeno omukubira baba jja kutusya ko chonacho bawetaje munta royo college nabaga munta royo college abana namba wandi semasomera gana soboro baba angura sibaza nyirako ngiraga mukwago muta royo college musoboro gezako twara yabana at any time atinga nabagamba kansa ituko shashante bunji buze ninga ata shante ko kalimerawo kikanza liko kaka soboro kuri sechijanja uno chiite nkoko ashante kikanza ri magame tuli mukutalika kwa sinema kano kajja eno DC Comics product DC Comics nabo batani switch kuba musayiro zirie zalagirwa nabagambye tulekera ka inspiration atenga nabagamba nti bulirwa ku itubira ku Tavern Woods Live Vijay Junior tubira une usemo pia tubira nga tubufaba kula mbozi ko gashye kone kula Vanda Hotel Rushaje tubira nga tuchikwashaganya tubufaba kula bu cinema live Vijay Junior Productions inga bulijo wow is exactly what check 1 2 my check 1 2 my check 1 2 wow wow. You gotta love him. Ugamba chi haya ku Majestic yao. Mumaful Entertainment. Yes, mkasi yaka atugia kuwa tulikere cha tulisi yaka ungezi koro waliro. Atinga nagambi esfora ba yobo yivije Jospera kisho zingavuli jo. Tugina kuwa tulikila kashitema kageno kubila kasufe nyo kamala. Tulikila kari inspiration nga baga elevation pictures wa kutulisi yako shitema jitulikede. Yes, mkasira kantole kede chatule siya kaungezi koro waliro. Atinga nagamba isura ba yobo yivije Jospera kisho zingavuli jo. Ngabaga elevation pictures wa kutulisi yako shitema jetugendo kulikira. Tugina kuwa tulikira kashitema kageno kubila kasufe nyo kuzama. Atina bagambi tulikira kari inspirational. Ni bagamba LD. Entertainment na uwe gashwa mwa kaungezi koro wali kutulisi yako jetulikide. Kamu ni gagade. Awe gashwa kutulisi yako jetugendo kulaba. Ngabaga mabashi ya kurugeurwa na madara chifuwa na gambi tulikila kari inspirational ngabaga mbeli entertainment wa kutuisi ya kushima jetulikide tutandikideo mkialo Lindel Entertainment Productions wamune Vijay Jones Productions ngabulijo there are some rare people in this world who can make absolutely anything into an ya gama antie visele visinga chitela kubela nantale vikarabika monsena abantu okule tilabuli chimucho no kubanga chinyo makusaidio waruwa gena maso no kunyonyura atira ko rugero this generous souls shows us how it's done iranga kama tebisira bisinga tunyi sokubate tumanyi nsiwe eri musanyu ni wali okavafa yo moyo gwenja uro okusoborogesha ko kulaga chi engeri je kikolebwamu sometimes it doesn't feel like luck ebisira bisinga chinzi okubela nge chemkisha ni ato nzi okuli yango kutali mukisha to the rest of us ngabali nga ababera basindikibwa eri abashigade bafwe njagarulabe like that finds you. Bakulaga. Chooses you. Bafudde butunga bali bombiriri. Basanya bona buli kimucho naba kikola bombiriri. Bana abato babwala. Dengera tagali.
Nibwe kubera kuzanya. Nibwe kubera kola chi. Iraba afina darabu tunga bali bombi. Or, at the very least, it helps you get through high school. Yagama nti bwofuna omuntu nga ddala mutuufu akubeererawo ebiseera ebisinga kirina engeri gye kikuyamba n'okuyisa mu misomo naddala egya high school kubanga akaseera kukatera kubeera kazibu kamala era ng'agamba nti alina kyali waayitibwa line yamukasyako line lwa nsonga ayitibwa Caroline amusalako n'amuyita line era ng'agamba nti ye kyali wange buli kaseera ayinza okulaga ng'embeera ey'okubanga ey'okuyita mu lutalo ate nga mugenda duwangula Kakini nga maso kuita akashira bakuze Ya kwati kubona jamu chima uwa yangwa Starting line up Uchimanyi inti kati ogena tani kugena kuwa starting line up Obadotia Jinx me Deka siagaru ntani kiwinzi okunyi mbani bingu baby sirani Being a starter is a certainty Me being a starter Nanti ya gambo kubena starter sicha angu sibu At best Think about it, this year we have Mac Green Ya gamba ni mkusoka chinzi okubela nga chandi wa dechangu Na ya hatu kumwaka kontrina Mac Tuina muna uli fresh home wavu kamara. Tell me you haven't been killing it in practice. Nga manti mpractice obade tochikuba. Couple good digs. Kare siganyi nkoseo digize tono tono. Digs? Digizo zise na digize tono tono. Right. Kakenu manubura abu mbiriri. No. Ulia itua Kelly. Bamusa kune mamuita Kel. Yeah. Una itua Caroline. Bamusa kune mamuita Line. Kakenu bali mutimu ya volebo kusomero. Wesai. Badja. Bagenda basekuro muziki guo gano kamala emyaka jabwe gihejo kino kye bayinokora okusobologesha ko kubanga banyumirwe ensi nga bagambre Thomas yali production jaina washema jetolekede kati yeruda ku neighborhood uba ku kyaro kumulirwano wali wabapya bali basenjeko kwali ko mufubu ko musufu mara gavo kamala line ya soka na ajisibira wano e ko mulabi ate tugenda kuroba na soka ajija mashema bega Can't play it all if we have whiplash. Yamagama singa tu tetugenda kuzanya. Kono gwe soko linde beerawo. No. Kaula ini yebuli kasira beeranga musanyu fuyenga taina tagali. The party's tomorrow. Ya yagala nyo kuberawo ngati wali kintu kiba stressing awade kiba kuba nako. Got a priest. Kali yaja yagala ku inviting abantu bayina wengeri ya kapati. People. Kibategese. Bwe baba geno tan kasoni ebise bisinga bategekawo kapati. Coming even if it's a lie because this one. Wama chemba saba chichimu choka mugame ntumunge na kujana wakuba de mulimba. Kubanga tagenda kuzikija. We'll be there. Kale tugenda kujja. Kakwa kulisho kamu? What's your name? Omeri nyali ogwani. You'll be asked my big brother Alex. Uyo mgana anga itu Alex. You're in. Kale. You got what it takes to be. Nawe ogenda kujja kupata. Atenda bidadero ine chetagisho kuzanyira ku timu ya Fire Volleyball mpetano. Nawe mpetano. Yes. It's Big Red Barn. Just Wama just tugenda kubera wali mu kiyumba. Looking forward to it. Tugenda kujja te wali tabu. Thinking about coming. Yes, nyinzo kuba nimba ntingenda kujja atenga sigenda kujja. Kubanga oli amugambye nti bw'otamugamba nti ogenda kujja naye oba omulima amugambye nti ogenda kujja kwegamba asobole okwesonyiwa bw'otamugamba aba agenda kulemerako kakali n'obajja ne basooka bapakinga pembeni Mick Lendell yakafulumya mbutongole tulekedde byafaayo basyako ebyo byaliyo nagambye tulekedde kali inspiration kakina akasira katuuka balina okutimba posters bagenda tandika season ya volleyball balina okutimba posters era nga ttiimu yaabwe wano ku kyalo mwayo wasebotejja nnya so kompetano kanono ke kasembayo kwenteekawo ziba teziri busaruwo namukadde yajja omukyala nake yabateekedde teekedde njagala mudemu wangule championship eyo mukitegeera ayagala demba wangule empaka ezo ayagala baleete ekikopo ekyo bakikomye weeka Mwulide Webali tutekera kino munange Webali kusima mgende Abada mbuza kunyina Nesha bikonta funye bude munyo nyola Uyaga tuchogere kecha mama u 42 matches to stake cowbell Tuina bingi betuseke dukora Uwa tuina matches sebe ziwele yako dala Tiyamunganya kogera kunsonga zikwata kunyina wade yali kyaliwe Katiruda waliwo mchala Alimu kuteka teka Bano ba muva baina bibajjemu geno kuza amaso kulengera pembeni yagamba tufudde waliwo nno kyebeera bidde kyokka ate bagenje basengula yadduka emisina gy'abasika n'abaye mulindeko temumala gagenda bano nabo yakanda bayita abaye ng'emotokolowoza ti mmwe mutuka egenje gasiya tukwate kuba okudda ku ssomero liitibwa West High School
don't know why they didn't take it, but simanyi lwaki tebakatute. Nizira badde mbagambye. I never liked it. I don't want it. Nze sigama kyo banketa gashikagalanga ku. Bridge. It's in the yard. Unone ye coach. Coaching abana bavore baba wara. Usomero ya wishai. Timba jita the Trojans. My dresser is in the yard. Unona ina kya agalo mugamba. Gamba chi. Kusomero seba abira lively buli omuye namwagala. I have a special surprise for you after the game. Waruwe ka special surprise kenakutekede tekede. Oluvanyuma nga tumaze game je tugenda okuzanya olwaliro. Instead we should be wearing matching socks. Nkimanyi twabale tugambye tugenda kwambala matching socks. Nye tuwebuzo batu wa malezi tia. Ubatu wa malezi liye za nioni kwegambe zizi inakari zitimagana. Uwezi akaya kana. Magical season, I can feel it. Nkaka senegena kubida magical season nzenji ulira. Waru waji ise magical season. Unono kitawe. Dikatuwe. Ukajewa kakare. Kaje kushaidi yokutu. Gamba chitata. You have a date with mom tonight? O ina date ne mama hecho chorwa yokono buli chirombera ne date naye. A consult with a guy about Bobo subira. Why you thinking about credit? Rozi angena kuyingirira pate yamwe. You're getting lucky. Anchi sinzira bono bera no mukisofuna kuofunyeyo. Tungama twina kuofunyeyo tata. We don't answer. Tata choto chianu kula tungama twina kuofunyeyo kupata yafwe. Love you. Ngiaga ushibayichi kuyagala. Yamushibura nakwate kuba jasobola kuyongerayo. Katude bali murokaji. Gekino baine mpaka. Tasobola kulia piece ya pija nambili ya mkamwake. Najini. Laini. Bana ikia chigena maso. Wanilo kochi yaja. Pizza for some reason. And then bet brings you could jam two whole slices. Unuyagambye seba asobola kulia slice zibiri. Gwe jangu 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 miyafesi yangi jangu. Siagara kuba koche nyega jangu. Bana mwe. Oh. Toji ashamia atende ridajitwala ya kwasi kuba najamu ya face ya coach chichi ya gara nuko geroza soboro kogera bivweko ya musaba soka bifuje wanenu bifuje wanu bichi biyorikoba nange. Okay, that was just a bet, which I totally would have wanted Caroline, to have. Ya gamba tubade tusibye, atenga mbade ngeda kuangula singa tuchingide mwe chintu chino. Any line or liner, any curse word you want, but it's just not. Osuburo kumpite rinyari unari uyaga, waba tumpita Caroline. These girls are looking at you. Bana abawara sebo ba inspire ringa. Muve wanona mwe. Friend, not to be the funniest, but to lead this team. Ya gamba tutekedwa kubeda the funniest, utekedwa kulidinga team wenu. No. Can't play? No, you're upset. Come here. Tisobola kuzanyanga uri munyivu soko mpa akafumito. See? Ya musimba akafumito kiraba. Nice. Kiawe kitambula. Kali kali. Hey. Linda ko. I got you. Gweto fayo chine chitu nchirimu. Tugena chifa bakota tisobola gana. Yaja jebali. Fun. Kakino baka wangure chikopo. Chino chenyini. Ba wangura state championships. Iowa, do you think have one of these? Yababu zoroza timu mekamu ayowezi inachino emirundi ebiri. Freshman? Maybe dozens. Go freshman. Wars even. Banji tetuganyi babi wangu de. Two back to back. Nete liyachi wangu de emirundi ebiri back to back. Because players get cocky. Ebise ebisinga abachi wangu la. Bata niko kuda mkwela ganga baroza choba achimala. Bye. It's not yours anymore. Katichino techichi alichamu mchitua imutemuina chemua wangu de ila temuliba championi. Number one, I want you to think about what we're gonna do. Njaga musoke mroze kuchiche tugendo kora. Day, which is one point at a time we're gonna play West Volleyball. Mchima itu gena kuzanya West Volleyball. Cap. Zanya guafui. Team is yours. Ati timu njikuwa si jagwe. Yeah. Caroline. Yeah. Mkimanyi. Here we come. Tuze gashia jine mwa. Aya basi. Kakaino. Baina soka kwa atagana. We're defending state champions. Ye machi geno kugurao. Bata nishi mpaka. Crosstown. Mbage no tuke bari. Yeah. Mbaba agaru kamara viva champion. Tata yaliwo kweka anyamu harawi. Me here did the twin towers get. Kakaino waliwo. Bano viva raivo kweka angabu ono gama ntieno dabe. Good old. Waliwo viva ina. Me. Alright. Bari sebo teba zanya. Batabu kamara teba wamvu. Bazanya ba brokaji. They are huge. Wa yibana bana nga bageje. Mama nyabo ba wavu ateba nene. It's time to take them down. Bana ike kasia tuba nyinge na tera. Eno sebo dabe bana abaje bakubaganya okumala efunde siwera na yinga we site bajijjako wini. Aya basi. Na soka kwati kubone ye settinga. Tuterere. Uno yajja we bali. Baba ita the twin towers. Mwe Mwede, na soka baraga marisho. Iye, katoda wangu.
kagendo kwe kusetinga ono na savinga ne kuyitamu uli agudiginje na setinga ba spike na kanyuga waguru nachara yeseta Caroline ba spike ne yitawone etula mudanga mukasiya mbaza akuchalo bano tuwa sobora bano tuwe ulira kiringa mani unge gude question ye basuwa mani yebe inoku mukata wange bana isofa tuchivuga burungi mukipinge app kibaba kora njakarurabi na settinga kuba nabo sebo tebuzanya nabo sebo tebuzanya sibwa kuzanya sibwa kusema uniacha amashi bali yekaji bano tubalina wai wetereje keri wetereje obadotya wetereje keri mukazi watu ali mukutya tofayo tugenda bafuna bano tokaka na pressure yake mukazi watu keri bimusobedde atani sofuna mwengeri ya pressure atana bakuzanya burungi yamusini kilompira na mgamba savinga totya savinga savinga yajja savinge kochi chava muraga mulaje shigino kiria papa aya najagu savinge keri kaji kompira gwakuba ku iye Rosa no te kaba tudemu. Appointment for West, the city takes the first set. Rosa no te baba jize. Come on guys. Kali te mufayo tugenda chikala tugenda kalia. Yibade just set esoka gwe keri. Tosumu kanatula. Gwe jangu. Tofayo tugenda chiwangula. Kakino mukasi watu keri bambi bamutuza. Bamutuze bali. Mama nyabu. Neguda musebo negwaka. Nengu gambi. Panukuruno basiye bamazeko. Basili spike zara girwa. Uragenu kujo gudi ginga. Muganda wange yaita wisi na agwe tali. Brie, okay? Bamu ita Brie, oli fine, oli okay? Freshman. Freshman, gwada yo. Yitao. Ikeri ya gamba ate nje. Where to commit? Oli burungi. Ndi fine. Keri sebo bamu busa amasu, nibateka yu freshman. Gamba nukarabaye. Uraba kocha tani sokumbu sa maso. Insonga nino zika ruye. Sav. Na kanyuga. Na setting. Akaino. Baba setting zembaruro. Yino. Ya kudropinga. Wade basumila gena kuba spike gweri. Ya droppinga kudropin zao. Atolo zate baba kuba. Alright Wes. Wese wase kude. The women of Troy. Jokate chitera kubera chizibu. Okubanga baba jako wini. Akukatimu kuba kamanyi. Okay. Urwari wese wakaba gweri de. Baino kubasiba. Nacha abari eruda. Ernie, sorry. Ante unosonyi wa munangi. Sorry. Nosonyi wa ansonyi wa. Some question. Brez, it's okay. Ya mgamba Brez, chiri okay. We're hanging in there. Chitwa chikwasi aganya eh. Caroline is... Kala ino mwumanyi. It's tomorrow night. Ante ya inache ya tegesewe nche chiro. Really like to... Mbade mbuzo ba. With what's going on. I know she'd love you to be there. Chivanyi yali yaga doge seko kwa teninga. Try to make it. Ya geze hako kurabu banzi jana ye. Kucha bila siri ya siye. Why? Not coming. No. Not... Sichi wanti kagenda kujia kono chiveke chote kasubra na kujia yo. Kakeno nga basi mroka ni wakuwa deba bakubye munangi basi yeke dekatimu kaba gwiri debali musanyi. Pissed off about losing a game we should have... Nzenze komu nyivu. Sucked bro. Kubanga batu kubye musanyo kutwandi wangu de. You know what I'm gonna be letting go of? Players who cannot compete. Chienja agaro kweja kube ba players abata sifura competinga. Masi agatunuliza nyokeri. Hey. Why? Don't worry about it. Tuwele ikia kwecho. Oh. Kaka na pressure mekuri ya ruecho. Kini mkasiya kwa debali mudua lido. Juhila mwarawe ya mbozi antwa ina date ni mama. Chiyaba date geza unokuwa tekubo kino shika na mama mudua lido. Mkasi watu wa ina nyina nyina li mudua chovora yivise visingata yaga biyo gila konyo. Mama wa ine chwa decha kansha. Ilanga chimutade kundirio kumali bange luri ya kodala. Muzei. Kwa tekubo na itila yo yivise visinga. We're gonna get you stronger, Ellen. Gonna walk up Mount Monadnock next year. Badari mkweka nyaka fwana, yu badari mkweka nyaka fote jika mwara wawe. Mkasi watu yaja. I got a present for you. Waruwe chilabo chemade nkulete demu na imama. Nechi labo cha mlete da mlete dobu gatombu.
Wow, tufu de katonda watu. And I'm going to wear them for you every time I play. Yagama ati obo bugato sebo ngenda buwangu le burena akwata ngekubo kuzanya ngenda buwangu liramu. Play it again and we're going to do it for you. Iranga tugenda kuwangula ekikopo kiro kuno tugenda kiwangula nga tukiwangulira gwe. Bino twabyogerako mwana wange. Ningugamba nti waliwo akaseera k'ensuubira obutabaawo naddala akaseera bwe munawangulira ekikopo syagala okyeteeke mu nnyo. Osegera kakana. Yabirowoosaamu kyava asooka z'amaaso eri kitaawe. Are coming to my grad. Yeah, mungama ati ebyo biveeko. You are moving. Ogenda na kujja ku graduation yange gwokyali ku kya championship kyokka obala ne graduation ogenda kujja. Are going to dance at my wedding. Irango jja kuba wojja sobola n'okubojja omuziki kashira kanga akembaga. Sina graduation wabana akashira kembaga. Bubana abatukidde okumpa so jja kubaawo. Very clear. Okiwulidde kono kiriya. Meanwhile. Mukaseera kano. I'm going to. I'm into your IV drip. Bituse kati kansoke nzije ku kitanda. Bloodstream till spreads to every single cell in your body. Babano. So, no matter what. Niwe chibaki. We're always going to be together. Banga lyo natugenda kubelanga fembiri lyo batutya, obatutya. Tugenda kubelanga fembi. All of it. Mukwata ko na munyweza. Kakati nga tuvudde yo. Yajira no kasukuta. Whoa, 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 whoa. Who's is that? Musoke mulindeko. Here, take these. Ujide kave shibakani ako soko bitwali munda. He just left for college and didn't take this with him. Uliyo musiru yagenze mu college ateka ntaka tute. Kill you. Kitawo singa akakula baka agenda kuta. Yes. Atani ana amugamba ati nabadde nkavuga. Tuke mfune wenkalisha kanvwali. I never saw it. Sinakara bako, ila kita ungeze, sinabakara bako. Kita weta mwagara fuga bunanka nankobu. Katibali mundeno bali mkusetinga. Walu wengeli yaka pati kibate kika. No nothing over here. Wanonga siuli la muziki, nga tiwali chitambula. Party fell bad. Almost there. Tuna atira. Hang on. Linda ko. Uniasoka na amanye chibate ganya. Zibate zirubu saareta muro kanambili ya paka munda. Omuziki kuganye yaleta motoka. Ati tukukonere wano oba guli kuganye ffe katusye kuloga omugali. Go motoka kati gwe gwakona. Basi akone basoka bali adansi. Guli muzeye abadde agutetekanya ne kuganda. Najja bulungi ne motoka bulambalamba paka munda. Nabagamba kigenda kugwera wano. Keri ali mukuteekateeka keeki. Soka yebuzo bakati cheche bulako. Looking good. Bila bika bulungi yamukonako kakana abifumise katonda wange. Anyway, Alex aje. Thanks to you. Webali nyo sebo. Kati akanaka ngenze kafumita waneno. Make this work. Neche ngendo kola. Make this. Kankole bwenti. An exclamation point. Ebele exclamation point. Oba mark. Excuse me. Sonyi wamu. Yeah. Ino tuwala yo keche no kono kari. Gamba chigwe. Babera wanga bali mukunyumirwa. Take the top car. Ngina kusabo soko jeko kadi yo kunguruka. Kani no muzeyi. Amanyo kuzanyamu emizanyo jobufusha. Mulimu abata mumanyi. Iyo siye kadi je waronze. Kadambu tufu ya gano musajja muswaze. Bade nyino muga manteo je naronze. Gwe kubenga lutofayo. Ninga chewe kasiye je aronze. I have a funny feeling. Nina funny feeling. Would you pick this up? Wama ngena kusaba soko jewe china anka chotrawe. My goodness. Katonda wange. Bage ndo kebira. Tufu de. Nye kaji je naronze. Hajira bishi zatia. Nye kaji je naronze. It's late. Tusobola okuddamu ne tuzannya obufuusa kuwone da kiri kikereji. Ayina gy'agenda akwegamba ayina osooka okwebakamu then ayina okwerokola. Yali amubuuza nti wali osazeeko abantu. Kono ba redheads. Baina enviiri emyufu abadde amusagisa. Kagenda abaana banyumirwa. Ne batuuka ne badda eka. Ono bifunga tena bakudaka Caroline. Yagamba yagala soka itireke wa mama we.
Awesome. Kiba kisoka ayogere muko naye. From tomorrow, 7 a.m. No. Kati emmotoka baagikubisizza omuziki battle yaweddeko. Come start. Agenda ne kano. Keyaze nako kamupi. 7 a.m. Manye saba ze tulina osisikana kono butereevu. Nakatandika. This is our year, Cal. Njagala okimanye kero guno mwaka gwaffe. This is our year. Kama mbaya ni mbaya guno mwaka gwaffe. Nakashimbula kaina agenda ku ddwaliro. Ebisigadde bajja biraba enkeera. Weraba gwe. Nti anti kale. Weraba. Era bw'atyo nakatandika. Nasulayo. Kino obudde nga bwetolodde. Tudde waka masekati g'ekiro. Waliwo ofiisi abaako na Mr. Fond. Namukadde azara kalaini. Yagulawo. Noise complaint? Kyava abuuza waliwo ekituuseewo banange. I'm afraid we have some terrible news for you. Ntidemu waliwo amawulire amakyamu ge twafunye. Soko mbuli amawulire kuki? Waliwo engeri ya accident ebadde okono yaani. Accident ya muwalawo. Wanji. Atulowooza muwalawe bwe yasimbudde okuva eri ku pato genda mu ddwaliro. Tiyasikanye kabenje ku Vespa we yabadde. Muzeeyi yawuliranga akutuse bannange. Yawuliranga akutuse takikkiriza atooba. Omwana gw'abadde naye. Omwana abadde omulamu bw'etteke. Take my sins. Hello. Yeah. An empty set. Mukazi wa tukerwa aba yebase ne bamukubira essimu. And he ne kochi abaye basabali wane bamukubira essimu. Soko lindeko. Kelly, is everything all right? Kelly soko mbuli ya bulichimu chona chili okay. Call people to tell them but my... Yagama bangami nkubira abantu mbategeze. Ndi chali wangoroza ateta funya akabenje. Kina afuna akabenje asigaringa achari mulamu. Wubula afunya akabenje na afwa. Siga mantu bali mudwaliro. Wakafunida afide uku spot. Uwe njini? Mukazi watu bambi afuse muyageji kunta. Bako atikuwa ni bali tajazei. Kukujite kapembeni. Oh hand. Chiari unbelievable. Can ocean. Kumanga badi ya kamarubate kikira akabaga. Kapati. Badja basoro siburo moyo gwe mukanisa. Banji badja. Kumanga badi muntu mulamu. Yabadde omusanyufu eri buli omuye nenga italina kimunyiza. Ne bwe kiba kifaanana kitya. Tavuma, tayomba, tanyiiga. Ye always buli kasira abadde nga amwenyereketa. Kali kasira kanaku bannange. Tiimu ye yali ludda. Kochi yajja. Mu butuufu takikkiriza nti omwana afudde. Biringa byakusyaga. Wubula omwana afudde. Yakwasa ekkubo n'avaayo. Obayi musooke mulengere. Ate mulowooza ba Twin Towers tebazze. Ne bali bambi baali bazze. Bajje bali. Ziba tezirimusya ne nnyina. Bamujja mu ddwaliro. Mukazi watu kisi ya kumbela jarimu. Come on now. Leka nawe. What we're doing? It's our baby's wake honey. Ya munga ama siso wala kusigara mudwa lilo. In there. Ubani mbrumyo ufana na butia. Ubani mumbele ufana na itia. Kanukasira kakusibula. Moyo gwa mwana wange. Mukuba kerise vanyuma. Siso wala kusigara mudwa lilo. Ye kakaba mkazi wa najanga atambula. Mwurumyo we kitaro. Ya jabambi. Kiavatu keruda. Mazima ya badasu anti ya gendo soka yo mana we. Niche unyesa. We'll be together. Ati muna ituti ya tugenda kubeda fena. Tugenda sikana. Kikaba deka mkumi hagu mya mundwa dejava demu. Kamu vede deo bambi. Kawaraki. Yeah. Eh. Mrs. Fallon passed away in her sleep last night.
kagene eche wunyise chilo cha jate te ya fudde. I'd like to do a little different today. Found ya fudde. I'd like to have a moment of silence. Ngena basa wasoka tusirikirire. Senior Caroline found we lost. Iranga abagamba chotu chikula kula senior. Grief counseling. Student aitwa Caroline abado muzanyi wa volleyball musomero. Please take advantage of it. Ukubanga ya famu kabenje. Baino soko sirikiriramu. Abana nimei babu ya tibacha ya gara kulia. Tibacha ya gara kulia. Keri ya jia kusomero. Ningane kusomero wenyini wako ashena kwa uli ya tiagara kubao. Babu. Taina petaiti. Yaji Heruda Nasfoka ingina masikati geki na abiro Mukasi watu wa mazika bahami nega kurukuta Nikuochi yenyini Geno kugura una atuna ya pizze eno Jukila fight jibashemba yoku wana yobache tuwandi iso kuyomba gana Ni wakubade ni wabango muyombesha Ya kujanga mwesiku Ni wabanga wa mwenye giranga Yafubo kaka shanti akujja mu bunyivo mu ngere mu bendala. Come to you and want to play. They can barely... Kariaga myenti agenda take a practice. Then it's too soon. Ili masaya mugamba chitu chogenda kola nedda. Think about their map. Ugenda kubopa kushaba na bacha ine bizu byabwe. At 3:45, you want to shut me down. Zina settings ku saa mwenda chikana mutana abana bagenda kujja. Unless ngongama tugenda ku shutting down. Yabategezanga bayino kujja mu practice. Tuke bali. Wajja yo muyeka Rosa no bajja ti bajja wajja yo muyeka kachi yakola ku kujanga anonya ka anonya keri jali kubanga keri yali mukwano wa Caroline Fond tuke bali na asoka atula wali chimanya tasobola musindikiriza munsongo no kubanga emotionally broken Japanese eat like this. Manyaba Japani weba tuwebariye vien katika vyawe. Chibasoko kora kwe kubite keruda vionane babi yari dida. Babi yari dida. Vione vio kulia vya haba gendo kulia. The whole lunch landscape. What are you doing? Chichicho gena maso no kora kochi. My alarm went off this morning. Aramu yangi ya gense neyukuba kumacha goro aliro. Manyi ntela zukango vude vubuwa kumacha nyo. Right back over. Didn't want to get out of bed. Niye chufuchi itinazi mbuliringa siagara kudamu kuvamu. My head. Nimpulia dobozi mutwe gwange. Niringamba ngaulia dobozi ya Caroline. Today, son. Niringamba gwe mutabani. Everything going on in her life. She played volleyball. Yamugamba nti ne wankubade ya inange bizumbura mu bwabwe naye ate yazanyanga nnyo mupira. Now. Ira ke kasia tuzanyo mupira kuno kati. Why me? Lwaki nze? Kubanga gwe se yawe. Girls are looking at you. Abana bonna batunulide gwe. To inspire them. Put this on me. Mami nkusaba tochi netika. Tochi ntika kono shige na chikutika. Wabra chenyagaro otegere. Agamba shagaro nzite. Shagaro ntiko uzito. Bobu vunanyi ziwa. Ukuda moku inspiring abana. Abana abu. Kala ini yalicha anja uronyo jibari. Noku singa anje. You go on. When was your flight? Musatu na yeba ambi. You too. Ngawishima yitu kwa agara kuna ange buwenti yomba yagaru kamala. Banubambe lao for some time. Then yaba kuwate kuwane wa shimula magende. Muzei. Eche mwisha mkazi wa yafa. Numwana atina afa. Mkazi mwana yali yakafa. Mkazi tichutia try na nakubiri. Nina afa. Hi everyone, you've reached the phone. Please leave a message after the beep for Ernie. Irabe ila mnyumba budirucha ba mulete ya ibi muli abagaru muku kubagiza. Musa asirokusia kwe chechatu kau. Just wanted to check up on you, buddy. I know I said to take as much time as you need. Walwe ya kubesimu ngata kubesimu sawo. So. Na mga mashiga anana gambio tuwala kade kuna kuhitaga. And
God bless her. She lived more life in her 17 years than most do in a lifetime. Iranga mwara wa afude mpozi ngogashye kuna mchara we yafa. So if you need me to pick. Batwa robude be wetagisha bona obweshanyu mulamu bwawe kati. Bobo ina chiwetaga chono sobolo kunkubiranga kono mbuza. Not sure church is exactly where I want to be right now. Sichi wanti mukanisha ke kafuwe njagalo gende shawa zino. Ndeka. Tacha inabude wa kanisa, tacha inabude wa hachi. Isimu ajijeko. Uli robu sungo butenkanika. Hi everyone, you've reached the phones. Please. Yadamu na zako. For Ernie Ellen and Liner Dog. Oh, and Liner Dog. Chie unyisha kwa rike dobo ziri amwara mpozi ngogashiko ni mchara we. Dr. Found, I have 17 years, sweetheart, you never called me that. Yari amuita Dr. Kono miaka 17 jetumaze nga hoja wano mwana wange. Echo to chimpita nga kecha dusira bansonga lwacho otandika kati. Musaba tule bali amfuni akakupoka chai. Naje bali. Did you get into that science lab you wanted? I think I remember Caroline. Was... I knew that Line had the moped. Na chimanya Line yaina kapichipichi ke yali avuga. Kamoped. To the hospital. Kaveshipa. Yakavuga nga yakaragena singa namuyimiriza. Kakana leka kuosa anti what if what ya senga you know hear my list of ifs ya gama tu ya gado kuli alisi yange ya what ya I could have gotten the stereo to work senga chili chile diyo chakola died tiyani koseza motoka yekuba muziki batu le kugwa ako yandi badavuga motoka yemifocho vuga kakananka Ellen that day kuruna koru Bibi. She had just gone to bed after the party. Obo sanga pate we yagwa yandi badage na bugenzi waka. Niye baka. Nata agenda kubyadwa aliro watia. Kwigamba. Tutanika kuosa musinga watia. Made sure she wore a helmet. Ate singa shamu belira konyo. Nga namutegeza nti ofuga obuntu obo. Aina kwambala element nga simu tangira. Musatu ya gamula ganti byosoko biteke bali mukama wabashaze wabashaze wicho batu kyasobola kirwanisha. Bwesho bwe kiba kizje. Say to channel your anger and guilt into something. This is all I found. Yagamba kusinzira kuba psychiatrist bade bangamba nti ntekeddwa okuddira obusungu bwange ennaku yange yonna njifumbe fumbe mbeko we njifulumiza kino kyensudde nga kyensobola okukola. Edi masi ayina ensonga zayino baliramu. Abagamba nti omuzannyo gwaffe ogwa volleyball ne City High yabadde Rose. Tuwaso wade kuangula. Mgama nyigeruda. Vurebe na kuzino tebaza nya. Morning everybody. Bana ya machama ronji. Just wanted to say. Njagade kuba gamba. Last announcement. Okusia kwa announcement ya SMBA ya vurebe kubanga fetu tucha participatinga. Chibi. Line would have hated it. Line yecho yandi bade kwe gamba tachiaga na chiwurira. Fight and to city. Tainza kwa agara gesha kwa kubanga tuko mekeleza nsonge watali kurwana. Playing volleyball again makes me... Okuza nyavurebo na tera china. Ill. Engeri je chinduwaza physically. I'm gonna do it. Wubura ngena chikula kwa sina chakora. I'm gonna go to practice. Ngena gena practice urwari lo kusawa zetu ino kubere na yu. To do. Kubanga nchua Caroline chino chiyandi agade tukuroba line. Me too because the thing is... Nsongeri nti. I don't want Line to ever hear again. Sagara Line jari agesheko kudamukulia na tera. Ntitimu jari arwana na yoku wangule wiko pebye njavulo. Esha wajine ruzinga. Mungeri ye chitumba vatenga tuchari wo. Tuchikore kure. Baja kupractice. Nera si umeta iti bari stribu. Well, physically they're all here. Physically wanawe bari. Yes. Na yetu sabebo sabebo baba na soburo tukiriza. All right, everybody, huddle up. Kare bana buri omu yena ngenda basa musoke musituke. Huddle up. Musituke musituke musituke. I know being here is tough. Yabaga manchimanyi mokuja wano mutufu chiri tough. Something else to f- Atoro uzono ya soboro kubawo. Uri ya duka misine ngata sobora chigu minkiri jabambi. Ha? We're all hurting. Fena tulimukuru miziwa. That hurt and apply it to the game you love to play. Mbade mbasaba obulumi bwe mwina ke kasira mbufuru mye mboteke muzanyo gwe musingo kwagalira dero kuzanya. Mutandike. Baliwa. Hadlap. Ate no beta ga seta. Choka kaloini yali seta. Taliwo. Abasinga ba blockers hita. Can't do the drill without a setter coach.
Okay. Anti tuetaga seta tetusobola genda maso no practicing ati tuina seta. Yes, here we go. Kale kale tujira tuete kateka. Niko manche chitegeza. Chiringa gama antigundi yeri asanya muchinya na italiwo. Yes. Babo. Kasi watu ya kusimula ni kuisewu ni kukwetali. Abai. I don't know if we can do this. Simanyo watu soboro kena maso nechino kochi. That's enough. Tuetaka kono chimara. You all know Caroline Found never cried on this. Mwena mchimanyi Caroline Found itakabilanga koko kochi eno. Sila batu wachi mwi wamachika. They can do it outside the lines. Mwena gamba sige na soboro chiku asaganya. Neda banangi. Ni wakuba dey. Tuwaka lukuda moku za nyana yaa. Atuosa tebake na bukenja habana baku watamwe biyangu nebaduka. Neda, aa. Tituja sobra kiku wa shaganya. We'll get there. Tuja tuka yu tutufayo. Kasaba zoro waliru. Gunada kovo shanga. There, you always win! On three. One, two, three. Yarika video nga yekanya. Zibate ziri busani waba waku nkona nyina yaja musika nikiri. I don't even know if there's gonna be one. Sima nyoba wanabayo nukuzanya. People are looking to me. Yagamba abantu batunuli denzi. Muze nsoboro kubayamba. Think. Chichi. That line could do it if it was her. But yagamba line abada sori chikula singa abadeye. Not as strong as her. Nze siri wa amanyi nga ye. In her strength. Yagamba na yate. But remember. Yakule tinukubela nga nawe ina amanyi. Something that isn't already there. Ebisa ebisinga ta umutasobola kujja mu rwede kyota ina. Bobanga yasobola kujja nga mu strength kibasegeza wajinanga. To me was that this was going to Kariya soka na abatusa ku practice na. Nasrawo alisha beko. Motivation speech jaba abawa. Going to her mom. And I know that our odds aren't good without liner, but even if we could win just Yabagama te kisingo kwe wunyise ebisa ebisinga yajanga ku court. Nga ina bizibone nyina ne inga bizibu ye nyina. Ibiyo kumanga mwurwade tabireta kukote. Kachinsoro baga machichi mucho katuja soro kwa asaka nyesongeno. Tetu soro la kuchikora anga tetu maze kwe setinga. First thing we gotta do is tetu ino soko kora. Setter. Tuitaka kuno nyaseta. Take 3 to 5 years to groom a new. Ebisa ebisinga tuare miyake esatu kumiyake etano groominga seta. Alright. Nefe tu ina season yeno yoka. Kari they're all your. Njaga la kuraba kumenani ya inamoro wa seta. Yabagamba be setingebo na. Barabe. Vision. Omanyi seta abera kugamba kibera ebera namba ya amanyi muvolebo ebise bisinga zanya offense babo passes zisinga zo nazo inzo gambe zivako win seta chovola bamuita na seta a setting up passes zakabi ngabono gamba through passes nebilala kreya kala kulaba ani aina mu rwa seta ani asobola kuzanya role iyo wina mujao. She's not even looking. Mazima tabatuni ana batunulira. Doesn't have to. Tatekedwa batunulira. Engeri jokuma momu pira ni ingarozo. Sound jokola. Amanyati go sobra go toja sobra. Come on, Kelly, step in. Kari keri guwa abadako. None bise bisinga abadatu rana ku bench. Yaja. Kati hageno kulia softness ya kwezesha. Mukanyu go mupira. Ebise bisingori abatekedwa kubala. Pasi ya agendo kuba. Genda kubira mu height ki genda kugira ku speed ki omupira controlling ati anga genda ku setting a you're going to touch the ball yamugamba kati gwe seta gwe nina gets it when where yamugamba nti omupira gwate kedogesha ko gubaza gwina ku dawa gwina ku vawa gwina setting ba ku da side ki bitunge byo talk to him oyino kubango yogera ne team offense oyino kubango yogera ne kugamba mba murumbo sekula and that court runs through you. Bulichimucho nechili kukoti au china kuita mugwe. Osegera. Compared to what? These are all the plays. Ya mgama zino ze plays. Are asked to know. Zona zona seta zaate kedua kumanya. Guys. Oh, you know. Ati nzimanyi. You ran in from the receiving side. Ya mgama yisi wakubango manye za. You're faster or with. Za receiving side imposing umanyini neza hita na ye. Za seto yisi wakubato zimanyi runs. Ngabu nagamba plays. This is the hardest part for me. Mkuburi ya kanuke kasira kazifu kusaidi yange. Here is that Charlie Brown teacher.
going. Ne bwembera ku somero. Walibona omusomesa Charlie Brown byaba ayogera mpuliranga. It helps. Afuguma obufugumu. Be a pretty good Charlie Brown. Ari ne Alex batu de ruda. Yamugamba okiba kikuyama nsobola kuvunulira byaba ayogedde kuba nyinza okubanja mbitegeera. I never thought that my senior year would be like this. Yagamba nali sikirowooza nga komu senior year yange ejja kubeera bweti. You know, I only met her once, but she seemed like a great person. Zina musikana ko munodi gumugo kabwe guti. Ni yanda bikiro kubera omuntu mulamu. I really want to win this first game back. Ngiyagara tuwangura omuzanyo guno gusoka nyo bubinyo. Yiro mujja kuwangura. Ruwacho oba tokuwangura. Mukazi watu ye pressure jaina. Nervousness ye mutuddemu. Bagenda ku match esoka. Agenda kuzanya ekifo kya mukwano gwe. Volleyball team head to Cedar Rapids today for their first game since losing their. Kagino bagenda sikana ba Cedar Rapids. Olwalero. UKCR and everyone in Iowa City wish them the best of luck. Iranga buli omu yenna okuva mu Iowa City. Abaagaliza mukisa mu yerere bawangule. Bajja. Bawagizorede bali batuuse eyo dda. Baakwateko ne basembera. Njagala wekaanye. Gena kuza amaso nga Alex wali. Wow. Ndulu eri wano muganda wage. Muzeyi. Tiyatawana genda atenga ebiseera ebisinga teriranga ku misinga. Gena kuza amaso wali wakataka amuyitako mubutuufu. Nga kafarira muwala we. Nagamba ye ndagawa. Yawulyanga kigenamu obuzibu bw'amaanyi. Kubanga muwala we guno gwe muzannyo gwe yali asingira ddala okwagala. Gwetuma kye kitegeeza kubeera ng'otudde ebbali owagira. Nga buli kimu kyonna ekigenda maaso n'okukolebwa mu muzannyo kikujjukiza muwala wo, kikuleetera memories eza muwala wo. Ladies, heads or tails? Heads or tails. Mulina okulonda side. Abagenda osooka okusavinga. Tails. Would you like side, serve or receive? Uyagala kubira ku side receiving obe serving akono fitwagala ku serving antikali. Bali bagenda kubira ku side receiving. I want you to focus on playing volleyball. Ngiyagala mu focusing mu kuzanya volleyball. Just volleyball. Ebisikade mu biteke eruda muzanye just volleyball. Mnasikia? Aya basi tuendelee. Okay. Kali. West on. West. 9. For line. One. Caroline. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Line. Aya. Mwendelee basi. Tapika wao wajinga. Okay. Cedar Rapids. Montgomery School. Ono na soka. Asavinga. Ha. Baba sekulide we soka. Banange. You got this, Kelly. This is. Bana ye Kelly ochino chino china topo wa. Nikudamu nikutambula. Watch your hitters, ladies. Watch. Bana yu mwekendeleje. Baba siku D. A solid side out to put the Rams up by 2. Ino baba kaba siku la point wazinda ba. Yagu siku la. Ozanu basu bolo communicating over unji. Looks like some miscommunication. Siyabe karuwa miscommunication. This together, this game is slipping away from them. Tetuganyi ne wankubade bade basezi hoba jiba kusanyi ne chiyabe kakukena baita mungaru. Tiba sobora, onta sobora kusetinga. Ta sobora setting ila kupresha. Una ulira. Yasara wali lisi agulire kabozi kubiri. Falling apart out there. We don't have anybody else. Bana tetuina yo mulala. Unabada mungama nachi atajia sobora kwa seta. Kwa tetuina mulala tu wali yo mulala. Yeka ino chikwashaganya. Yesabu gwe baina gwasoro teka kuwasheta. Save. Nekujja. Katonda wangu. Balisho bagudiginje. Ona geno kujjo blockinga. Ngurosa tekuyisewo. Chebaba kula seda rapis cheaba kula. Yabakuba olukuba sirwa kuno. Bano baba sekudo olusekula sirwa kuno banange. Muzeyi yali awulira. Yabiwulirira ku bwana Moze ng'aweereza okuva ku CBS.
era nga agamba nti babasse kudde kati ono yajja ayomba agamba nti naki atasobola nsonga ezo boogeraku kerry ayina engeri gyakubamu omupiira tasobola kugususa antena ffe ne tutasobola kugukubayo oba kuku kwegamba neebeera nsobi yaffe kati mwandiyagadde omugamba mutasobola muzannyo nakyo tumanye mwandiyagadde omugamba mukazi wattu kubanga naye agezaako munnange yabawulira nga bamuliko nagamba tufudde katonda wattu tudde erudda kifaananyi ky'omutoke ali wano gyebaleko nnyaawo ssebo kisuffu okulaba munaye mbadde sikusuubira buli kimu kyonna kirabika bulungi kikyoleseeyo yasuuka n'amutikula leseyo ka drink kifule naye bamufunidde ku byokulya muganda wa Paulo Muro yagamba nti ekimpa obuzibu kwe gwamba okumanyira embeera ensirifu muwala we ebise ebisinga babeeranga awo nga bayombagana buli kimu kye yakolanga baabo ebintu ebisinga yabikolanga talowoozeza nga yakikutula butuusire kigwa nkimanyi kale oyinza okuba nga toyagala kujja ku games wabula mbadde nkusaba kijja kuba kiyamba nnyo abaana bano kijja ba inspiring nga singa okwateku bona ojja ku muzannyo kuno nkitegeera kyogamba kibadde kirungi okulaba nateera ani ogenda olowooza muwala wange yandigambye eki mizannyo emeka gye musigazaayo 15 kali mwetaaga emeka okolifying ogenda ku state championship kuono 15 muwala wange singa abadde wanowooza yandigambye eki 15 gyokka okirabanga ekizibu naye ye bwati bwe yandigambye kakati nokusobola okolifayinga ku finals beetaaga bagoba maaki ezi zonna ezisigaddeyo yebeera tasiki y'amaanyi ono yajja lwaliro ssebo teri kwogera teri kuseeka teri kukola ki yitawo bulambalamba yabagamba liba defending state championships mwe mulowooza bwe twagenze mu cedar falls bagenda bakwata mpola mbu olukwama mwafiirwa yabagamba njagala musavinga omupiira gugwe mu zooni nambalimu ojja then practice mujja kuba muginyuse bwe munaalimu okusavinga okutuukayo oba okugwa ewalala mugenda kuba mukajjuza jumpsavenamubuuza really kono gwe okimanyi gwasavinga bulijjo gwe kabaka mukusavinga bwe nkugamba jumpsave toŋŋamba nti ate ki tekeddwa okuba nga okikola gusimula gwagwa ttali kale kale mulina ssebo kajjuza singa amisinga omu yagenda ogukuba ate saagala osembe mabegamu bri yagamba bolemwa mugenda kudduka emirundi wagindaba ebiseera ebisinga omuntu wagamba nti olina osavinga omupiira gugwe kooki wabagambye gwayanga mugende si byangu banaye musavinga omupiira ku zooni wano oba siki mugenda kajjuza olunaku lwonna ddala mubutuufu munawangula mutya omuzannyo gwaffe ogunadagwa ne musobola kwandolinga practice mwena muli mukulagaya bulagaya yajja yatuuka ewali kerry n'amugamba saving omupiira mu zooni 1 oba si kimugenda kajjuza mugenda kuba mudduka emirundi 15 ku runo si kusaaga kaakati gwogwo gusavinge mu zooni 1 yagukwata mukazi wattu kyava jja
gusekula. Ne gutukira da coach wagwetaga. Ninga sio bakajuza. Bauli yango na banunude. Kwaga bade bayino kuduka milioni 15. Mujia asoburo kuda mpola mpola into the outside. Kariyaja nasika na Alexi asoburo kuita muplezo ino zikura minga mutwe bubaga manti tad kwegamba ebyabo bya bitabo bwa kugamba 442 kati muchuse mgene mu 432 ibintu nge ebyo bwe kajja yakashimula kishiruvo kwaya. Wow. Okay kari mpaspal dingi yange yiyo. Mm-hmm. Tudemu na tera kon tudemu tuitemu na tera. Ready? Mm-hmm. Ulimwetege futi ye. The trick is to keep it close to the embers and not the... Ya mugamba akakodyo kali nti oina kakuma akantu oina kakumira bali wali akaliro lilo. Tukatekera dala muliro. I didn't want it. And if you want me to step down... Ya mugamba aruwe chuche nyagalo kugamba. Bampade shifocho hamu wala wukuchiza nya. Nina bade siketa. Gila wubu ya gani mekuchiza nya. Sobro kustepinga down. Kone da. When I didn't see you at the game... Wasa nyeburu unji. I thought... Bwesa kurabia kumuzanyo. Na uwe santi wubu sanga. That... Chine ngerije chikunyiga munzo. Kubanga anzanyi chifocho hamu wala wumunangi. Didn't take her spot. Couldn't do that. Ya gamba ti watu te chifocho. Siga manti. You took a position and you're making it your own. Watu techi kwegamba ti watu teka foki, watu techi fochi. Ti watu te sport, watu te position. I may be the surgeon, but you're the healer out there. Ya mungamba nyinsi okubira nga nze surgeon, naye ate gwe mujjanjabi. Obo siyegera kyegamba. Okay. Kakai no chocho rwayo bayinayo match. Wolo match egenda okwatika ekyokyo lwaliro. Rodi yajja. Mpora mpora kyava sembere ruda. Gena kuja yekanye machi. Yegeno kubira machi yesoka. Buchianga mwara wafa. Guno gwe mulundi gwa gendo kuda mu kulaba omuzanyo gwa volleyball. Yaja. For this than the first game we played. Because winning homecoming is a matter of school honor. It's just another game with fanfare and huge visibility and every boy you ever wanted to date watching. It's still a game, ladies. We're gonna show up and play. Let's go! Go musanyo tugenda genda yo tuzanye. Mujye tugende. And here they come! And here they come! A reigning champion! Abafe abaongo si the champions. Neba ingira USI. The Trojans. Baguse. Yaman. Number 18. Lizzie Ackerman. Kaka ino bari home ground. Bari home ground. Bari home ground. Bata niko baso mama nyomuko munga bavayo. Na wevinga. Yaman. Bree Tipton. Kerry. Four. Jessica Bailey. Wow. Geno kuza maso na Alex Wari. Mitchell. Sarut. Sarut. Rebecca. The Trojans nambali moja. Gomanyu pressure. Home ground. Agero kuza maso kure ngere ruda. Ngane muze iwari. Kiria. To ina kupowa. Weyara muze iragamba ya bas. Kubango ya badenga chitabwe bombiriri. Yaje bali. Kiava kwate kubona jaye ngato. Yaje ngato za line. Kalaini found. Naziteka wansi. Aya. Guseke. Ne gutandika. Guguno guyitamu. Gugubare. Umana na gudiginga. Yakuba pass. Nabuka. Hita. Gusekura ne gugwao. Baba gudeko. Baba gudeko. Bano basaga no shaga. Tugenda sekula bano paka kumakia. We are one ball away. Let's run eight. Tusigaza yo bore mu yo kabwet. One ball away. One ball away. Muyingire yo. 5, 6, 7, 8, 9 west. Ni basoka baba ja. Ampa ya bagamba checho. Muyingire yo.
Kugambi bafunye murayo kubanga abantu baba kulemere no bakulemere reset kono reset. Ne gujja yagushavinga ne bali shivinga kwe kuteka mu play. Na gushayo gujja. Yagushawo. Omwana. Yagushekura. Ha. Kinono kiyagamba. Obuzi buta tiyandiganyi pasi yandibade nuni ni pasi azikubaneji nisa tukawagurua antena haiti jazi kanyugira muntu ono kati ya kukaba kubi toti ya bade nsobi yangi nida te bade nsobi yyo kumunundi kunotekedwa na ukubeda mupleva kubi yake unyalia complaining kumunundi kuli agamba pasi zako batituganya settinga bubi singa settinga mu haiti wensoboro kubi da spike ningamba checho etude ekute yo nikati ajikubanga nyina jise na wansi na kuba pasi yabuka na jibateka mu gasia maza kucharo baba tudemu hey. Baba tudemu gasia mbaji wagude jula baino kuangura machi 15 okusobola kutuka ku championships ayaya gumanya mirange jari yao muzei yaja tasuba na kuchikirija baba wagude bambi yaja na msimba kafumito. Wow, mujie unaringa kitawe aringa kitawe bambi kari kasira kashanyo kamala season schedule gwe soko mburi ya schedule ngabwe imiride ya season you get it nyagana soke nda bebani betu ina wawo soke mpite mtu labi lababani haba karubo waluo orovze orovze tujaji kuba waluo orovze waluo kagiri yari on the weaker side katulabe nyagaro sokurabe abanafu na fubibani tubaza nyadi kubanga tuweta agabo tuwakube tuwakubile waguru okujako mnimu wa mkaru wo ye mnimu mani sita au masha au oke okay. Yaja our next 5 games are against the weakest teams in the division yabagama game 5 zonezi soka tugenda kuba tuzanya weakest teams ezili mu division half dozen wins are very doable too which means if ninga baruwe enkalu ne enkalu tusobola zikuba nishinga tuba tukubye zinezi soka you mean to win ulinga agama tujja kuwangula ekikopo I mean to win ntegeza kuwangula we could win tusubira kuwangula ekikopo tusobola kiwangula ya Caroline ye tusobola kiwangula ya line the board kati board ye gambe etya okusinzira ku board nga bweri ha yep I'm serious ndi serious board era gaba inafuna wini zo ka wini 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 thinking since you pick who gets each ball if it's a clutch play maybe go to someone else usually kati bali wanonga bagena masoro kuita mu routines unagama hitter ebise bisinga yatiro kusaba plays I don't want to be the reason. Nze sagara kubera ansonga anti fa bagendo kuwangurwa. Owulira. Don't let it. Nuru ekyo nkusaba sagara osindikirize nze. Kiringa gamba ali mukinya bwo mpashingira through giteke yonga yeyo. Sagara mpe mpira munafu. Agambye sagara mbere kubanga eri position yange. Gobo mazokore kicho na ichi kore mbutufu bwacho. Bavasinga ba mustangs. Bagu brokinga. Yes. Kugambye kati anti azimuterawo abaterawo jirie jaragirwa nikutoka bunyuma njaga wekanye katonda wange buli timu je bakwatako kati bashekula bushekuzi eyo wini worovuzi bamutadde tali kagiri yali aliwa bafunye moraro okure batani shoku wangu atibana bakusha mukono president village baliko kati olwalero teka yo nagu diginga pasi na jishawo spike kona basi muzee ya waga banu tubalina nagu shayo baro ba terera ndeta mukada wage wini kugambye kati bafunye moralu ekintu bakikubya ravu nansaji kocho oli muraru oli muzibe gwe tulaba kumupira gukubye kugudde wanu weruka gwe ngenda kuwa yero mulini oba muwadde yero baba soko de ruda soko de bali kiria na sabe si agenda okusara ogwa final kubanga labika mukambwe tayagala kyejo yagusa mabega
omwana nago shekura bano tugenda bashekura mama nyabo keri kyabakola keri yeseta abana kati buli omwa playing roro ye ba brokers bahitazi bonna buli omu kati azanya roro ye ate nga buli omu aji perfecting era bulungi nnyo ono yagamba nti kino kiringa ekibadde tekisoboka kubaawo abakyala okuva ku saidi ya wesa abazanya omuzanyo gwa volleyball singa bawangula maaki eno bagenda kudayo mu state nga ba quarter finalist. It's a strong team out there, but they are not as strong as you. Uni yabagamba team je mugendo kuzanya yamanyi nati siba amanyi ngamwe. Can win this. Iranga mbasubiza kiro kyo tugenda kifaba kula tugenda kuangula. Aya basi. Ni bagamba kiria twali tabu. West is 2 points away from victory as Kelly Fleeler heads back to serve. Pira gwajja. Nasoka setting, are you ready? Agu passing and a good jacerera. Yagu shamu. Uriagu kubye bali. But it was our point. Next time in life. Ufa, toro was. Nagama njagala okubeera omupiira paka ku end of the play tovaayo obuvimbo olw'okuba nga guli bbali watya kati singa gugwa nga gulowooza guyiseemu tolina kupowa ssebo saavu sigala awo ne hiita bba omwana n'agusitulayo bba ne guyitawo ne gutuula ettale baasi bawesi nno ekintu bakikwasaganya sofa tebanna bakubeera bubi bana etontunulira nze broke ali ku saidi yange wattabo muwanvu muzibu ne bwesimula nti aba agenda ku brokingo namugamba ku passing ewange kale aya basi uli abagambye temuntunulira broke ali ku saidi yange muwanvu ne bwesituka okuba spike abeerayo katuyagala nkole ntya aya basi ne gujja nagudiginga basi yagiteeka omwana n'agusimula ne gutuulayo basi kyekyo babasekudde babasekudde ate tebawangudde bageze ku quarter finals ayaya kiro kiri unbelievable mama nyabo oba amaanyi bagajjawa oba obuvumba bujjawo abanyabo niba kulaga kino kyo bagenda fiira ku muntu ayaya neko kitakikkiriza bukyanga bagoba kikopo guno gwe gusoose okubanga ekikopo bakisyako nnyo amaanyi. Kiri weird ebiseera biri twazanyanga nga tunyumirwa naye maama puresya gye tulina ku luno nze ebiseera ebisinga mba siyagala kirowoozaako. Aya. You feeling, Ready to take some names? I'm just glad that we're almost through this. Uri mwetegefu okubanga otekinga samune kono ndi musanyufu okubanga munnange. You know that, right? Ekyo gwe kimanyi ka tuli ku mulamwa. Mwagalana nnyo. Coach. Mama we kochi. Aren't you gonna say... Chogama tuina chogena gamba basadu ogena baitako buyisi. Abasadde. Mbade simanyi nte na webali. Abai. Coach. Kochi. So, kakati. Here we are again. Tukomyewo nate era. Otyo. Thanks. Mwebale. Okay. Mukazi wa teyaira bigambo bingi yabebaza bwebaza nakwate kubona atambula nagendo ni agambo wahi. Ate tunamugamba ki? Bwetyo. Basi ne simbula bajje basobola okweyongerayo. Win for line. Bagenze kikubagumu nateera ndi musanyufu okubanga munaye wankubiddeko baabo gamba ekisuufu kiti akasi akaise babega abadde munyiivu nnyo. But to have had the way that I did with Ellen. Didn't get a tabu. No, those 17 years. Caroline. I know. How blessed I am.
yagamba kimanyi wa mukisa era wa mukisa nnyo era era bwe kiri munnange sisobola kumunenya kubanga yali amwetaaga mukwata n'amugumya n'amugamba kiriya tiwali kyobaki bana bagenze kuzanya nga bagamba Cedar Rapids Sports Arena bwe batyo basembera erudda tuke bali ne basooka batambuza amaaso waawo ne bagambye basyako ebyo byaliyo Katonda wange kigwanga This is a team that was absolutely demolished by Montgomery earlier this season, but they're playing like a whole new squad right now. Yagamba ba Montgomery kururi sio baba fukire zike na ye. Kururu nga batami. Kururu nga batami. Aya. Gugu. Bana ichino chibata. Genda mwese banutu genda bashe kura basha Aya Senior setter Kelly Fleeler is back to serve for game Senior setter Kari Kuruni ya gendo servinga Yamu savieda Fana nyine biruma yoko agusimura banange a serving ano chija mwenja uru atoro osati bagenze mu semifinals and what a game we've got here both teams back bagenze mu semifinals both are within easy reach of the magic 15 points to win here in game 5 agusimura babo hita anange bino bisekula bikuba bano tebagenda tuzikiza mukimanyi ekyokola kono butebu tebagenda tuzikiza tebajja tuzikiza nekusimulwa yaguzaawo omwana n'asinzira yagikuba yagikuba n'akumenya obugalo butabeera kitedde awo si wabi tugende maaso banaye tugende maaso mukitwali mukitwali gugwo kasetinga n'agudiginga tereza wewe banaye kibakuba kibakuba ziri spike entemu ziri ezaragirwa ayaya bano basyaga nosyaga nakyagamba kino sikikiriza atuba bukyanga atendeka muzanyo bukyanga atendeka timu atalabika eno yo gyalina yabakabejja nebagwinganako ne bano bano sebo basite basite sebo eri bakikola bakuba match against City High is ahead but West High has an awful lot to celebrate tonight City High ino be bajja balabika bagenda osalako finals bajja mu basi nga basirikiridde egenda kubeera dabbi I'm just really missing line today and I thought I might visit the barn hideout tonight let me know if that's okay What do you think? Just this one? Hey, what are you doing? Bagujja.
budde bwetolola. The barn is always where I went with Kevin. Mukazi watu agamba nti eno mu kiyumba ebiseera ebisinga gye yajjanga nga baba yeetaaza okusiikana kalayini okunyumyamuko naye. Era ebizibu ebyajja yakwata ekubo najja agamba gye tukoma okugenda maaso n'okusemberera obuwanguzi bw'ekikopo kino gyakomotuka ekisira n'awulira nga atandise okuzitowererwa era ng'agamba nti okumuwanga okuwangula ekikopo kino ku rwe alabira ddala nga y'ensonga newankubadde azitowererwa naye ate okuwangulwa kijja kuba tekimukolera mukazi watu alabira ddala si byangu kasi akano nga yebasheruda asirikiridde genda okuza amaaso okulengera waliwo ekirabo kye baali balese ne bamuteera awo ko yesooka olireko tulabe yasembera kwaliko engeri yakakaadi era bwatyo kakaadi naketika n'akajjayo agenda osomako not to win for line not to do it for line but to live like line kugamba tokikola kuwangulya line tokikola kururwe wabula kikole nga ye kitambuze nga ye yajja erudda n'asooka akonkono nagule wewaaye gwe ani akoonako nze nkoonako ate oyagala ki Alex yaliyo yebale gamba kigwe ng'agamba nsonyiwa akaseera akayise mabega mbadde embuzi ebuzeemu ni waliwo ekintu ekikulu kye mbadde nteekeddwa genda okukola kati mu ngeri y'emu ngenzi okwekanga nga ndi wano yagamba lwa nsonga nakitegedde ati mbutuufu kwetaaga olina kyokola mbadde neebase ate siagala kunzukusa nga nebase kunu kale bwekibanga obadde webasinga toyagala kuzukusa then sigenda kuteganya kansoke mbye ngende mbyekolera ebyange byembadde njagala okola naye mbadde ndoozi oba osanga tusobola okukwatira wamu nonyambako zibadde ziri bwe sayajja mugamba lindako togenda kaakati tugende obadde oyagala tukola ekiko tugende nkulage kyenjagala okukola yamuleeta ebbali genda omutuusa pembeeni are you set are you ready anti njagala okulaba bwenkulembera mugenda tolindaje baze n'omukebe gwa langi ate semu tayimu ne bajja ku ssomero baabato kiki ekyo kyogwa wakitaddeyo kono nedda live like line mugamba rodi atuyise ku pati ekyo kyolwaliro an taata wa nakyala Caroline kono nkimanyi yali agamba newunyiza okubanga akuyise naye kati baba batuuse bali batudde onagamba titunaba kubeera bawanguzi kono muli You are champions to me. Nze ku saidi yange muli bawanguzi. Wama obadde okyanyumya olugero olugero luli bwe luti nabadde ng'ense ku kima pizza yange ku pizza bondi waliwogai yabadde mabega akawunta n'atuniya esaati yange nga kuliko live like line nambuuza kitegeeza ki nemubuuza olina akadde akenkana katya nkunyonyole nemugamba nti mubiseera ebikadde nawasa omukyala oli omukyala yalina kye bayita okwagala yali asobola okulaba ebirungi mu muntu yenna mu ngeri yonna mu mbeera yonna era mukyo yasobola okugezaako kipaasinga ono eri muwala waffe muwala waffe ng'obulamu abutambuzanga nnyina kati kyekyo yamuyigiriza engeri y'okutambuza obulamu nange kyenjaga kye mba mubeera
You guys, what you've done, you brought this town together. Yabagamba kyemukoze kino ekibuga mukikwasaganyiza okubeera obumu. So proud to be here with you. Era nga nze nenyumiriza mumu okubeera wano nammwe. Gemajima. Doesn't matter. Tekiina makulu oba baba wangu doba muwangude tekiina as long as kasyambanga obulamu temutwalidde ku pressure. Sweet Caroline. Kubanga ye bwati bweyatambusyangulo baba wangude tekimugana tambuza bulamu tekimuwa pressure tekimu stressing. Zironga sikasaba ne bakyali be. Kenachi yawuli ebigambo bino naavwayo. Ne yavaya ali mukutya. Badai yulekera na waguru. Ngabaga ma November State Championships. Bagenda ku championships. Ate bagenda kuzanya bali abasite bikoze bitya. Igena kubera dabba ate dabbe nga bojimanyi. Neki abantu deruda mu basi Ellen Hunt akobuzali. Tuzye tumulambusire babunje obwenjawulo yasituka. Najja nga asembera mpona mu basi. Njagalula be. Yajja abantu nga bali mu kunyumya. Sorry. Yabagamba njagala mu nsonyi we bannange. For putting so much pressure on you guys. Iranga gamba kashia kitu abale batiteka ku pressure ya amanyi. I don't know how you managed carrying all that weight. Iranga yebuze engeri gye basobodde okubanga beetika obuzito obwo. Nga temuzanya buzanya wabula nga mukyaniriza mu bwagazi okuzanya ne pressure yonna. Nabagamba tukiteekeko amanyi tuwangule ku Caroline. Wabula mu ngeri emu oba endala. Nga ndowooza nti oba osanga kijja kuba kinyamba tukitwale nti y'ensonga lwaki yafa nga ayagala nnyo omuzanyo guno. But now I think that we should. Nikati nze ndowooza. If we want to show how much we miss it. Bwe tuba twagala okumulaga nti tumusubwa kamera. Just play. Yasi muzanye. With joy. Muzanye n'essanyu. So. Kwegamba. Can we just do that? Tusobola okikola nga tetulina pressure. Kubanga munayisya bekadde tebakyazanya nga banyumirwa. Babadde bazanya tuukiriza nsonga. Nga balina obweraliikirivu ti bwana bawanguddwa kigenda kuba kiswaza era kigenda banyiga nnyo kamala okuba nga tebasobodde kikolera munywanyi waabwe. Byawulidde ebigambo taata byabadde ayogera mu masekati g'ekyoba mukazi watu byamunyiga. Yabagamba kati mugende muzanye munyumirwe ne baba bawangudde temukiteekako nnyo sira. Jasi munyumirwe omuzanyo nga ye bwe yali agunyumirwa. Kakeno baba bagenda keri kyabasooka za masheruda. Yasooka n'agamba duleva ngenda kusaba gisibaawo togitwala wala sooka ogisibaawo. N'agisiba. Mara ogisiba n'afuluba bwe. Balina akazanyo ke baatiranga okuzanya ye ne Caroline. Era bwe baatuuka wano eno yajja mu muziro omungi oguteekanika. Bwe bino beebuuza akola ki? N'alyoka agwa wansi. Enkola ya shireke. Naye kooki yagamba owaaye emyaka gyange tekiŋŋaana. Emyaka sina batuuka mu gyalagirwa. Kwe kutandika. Ne bano bagamba owaaye akantu okalaba ng'ak'okuzanya n'ensi bukasobola okuggyako stressi yo yonna gy'obuulira. Bajje bali. Omanyi okeepinga mind ng'eri happy all the time n'okusyekako kiri living a stress. Kikuyamba n'omubiri okuba nga mu butuufu n'ebyolowooza bitambula. Aya, tudda ku kisaawe. Kakati n'ekisaawe kyali kijjudde na mungi w'omuntu. Waliwo n'ayisaamu amasaati ani ayagala ziizo. Essaati olowooza nno tebaakozesezza nkuyanja. Essaati baakozesezza nkuyanja. West High Trojans. West High Trojans. Live like line. Wow. Mwege ukuza amaso okulengera. Ate si yali ayagala neon colors. Ziri ezaakayaka ne zitemagana. Osobola okukikkiriza gwe mwana. Bana bambadde essaati za line. Yajja. Tugenda kikuba kono kama mbaya ni mbaya kigenda kugwa. Yajja n'engato. Engato yajja nazo n'asooka aziraga taata. Ziteeka eruda wansi. Ngato ezo ssebo zaali za maama wa Caroline. Aya.
Gugamye mbe kuleri wano. Before we begin, we'd like to honor a player we lost. Uniyagama bifunga tutunaba tani katwani yagade mchitiwe chenja uro. Someone very special. Okusoburo kwa kebi gambe vienja uro vietuogera. Iri omuzanyi. Yabasaba shokeba sirikirilemu. Kathy Bresnahan. Iranga bagamba agenda shaba na chara. Ajabe kebi gambe vitono vya yogera. No. Hey volleyball fans. Anti mwenaba volleyball fans. Yeah. From the looks of it. Okusinzira ku ngeri y'enkiraba. Got a connection. With our beloved captain, number 9, Caroline Found. Iranga agamba nti bagenda kikola. Kuri omuzanyi waabwe yali ayambala essaati namba 9 Caroline Found. Surprising because Caroline reached out everyone. Yagamba kyewunyisa Caroline yali areaching eri buli omu yenna, yali atuuka ku buli omu yenna. Oba oli muzanyi, oba oli fani, oba oli coach, oba oli assistant coach. Owulira. Bona bona bali ng'ekintu eki bali nga bakyali be oba muli ba opponent bazze kuzannya nabo ye tekyamulyanga soka n'olwekyo olwaleero twandyagadde namba 9 mu kitiibwa tusooke tufunemu akaseera akakasiriikirize then njagala otwale omukono gwe omukono gwe weyanjule eri omuntu akulinaanye gyebale munnange nga nsanyusa okulaba ogamba ki gyebale munnange ogamba ki gwe nkumanyi abasigadde gwe ndi musanyufu okubanga ozze gamba ki bebuzabuza obongako kabongeko musimba kahaga webale mubutuufu layini singa abaddewo kino abadde agenda kyagala twetaaga captain kale kale mujje tugende Iyi, basigala mabega mujje tugende. They asked for our captain. Anti basabye kapitano. It's us. Anti befwe. Neda. Kel. Genda gwe Kel. No, that's not. Neda si bwe tukikola. Anti okikolerede okigwana. Get over there, I'm not gonna lose this. Genda nze sigenda kuruzinga game eno olw'okubanga simanyi biki. Kochi. We did this. Kino tukikoze tuli timu n'abantu abo. Baleme kunvaamu. Then go get. Then kati gendo bakime. Nze sina tabu namwe. I need my girls. Neta gabagaro sibange muji. Temushidikayo jeka. Bako atekuone baje ne bashikana ba Twin Towers. Heads. Heads. Bas. Yes. Kiria. Serve side or receive? Serve. Kali mwagala kola chikono kuri servinga. Great. Bali bagenda kuri servinga, okay. Eri soko ninde ko bifunga tuna bagenda. Tune kibaawo siaga kibere personal kubanga kati jasi guno muzanyo buzanyo. Ate okusinza kalo ine engeri gye nali mumanyi. Si kiwa nti yandi yagadde omuzanyo tugusula yaga tuzanye tu our best. Era naffe wini yaffe gye tuna abajjako egenda kubeera mpomu. Muzanye nga bwe musobola ono yagamba bano babagira te. Mumanyi. Bano tubanyige. West on 9. West. Aya. Bagambye tubanyige. Eno dabe. Eno dabe. West gets us. Ne basavinga. Ne gutambula. Njagala wekanye. Gwabunkenke. Kwa spike muganda wange. Balino bayita ba Twin Towers. Bawanvu bazibu. Ate balina force mikono balina amanyi. Botekayo obugalo bw'ekiyaba yaba abagenda kumenya engalo. Aya basi. Ne basavinga. Guzje na gudiginga. Set. Basebo ne kutereera. Oli nawuliramu obusungu kuganye. Gira. Banange. Bikuba spike. Bano tubalina bashaga. Olaba tubadde tubasekula ka line mwali seta abadde asinga. Kale muterere. Bagara bibaza naye olowooza bibazika. Muganda wange. Mari kudusi. Wa wa wa. Wano si bakujjawo wiini. Natsavinga. Ne gujja. Banange. Nakyala wuli atandise okugwamu amaanyi. Bali ku mwenda, bali ku points abiri. Wow.
Banangi. They look unstoppable. Uroza no bakuteyo. Asine kude ku Madrid to food. Gugwa. Kutereje. Communication. Echari nafu. Wewe. Banangi. Uri asiziro baku basipa ikulina akwata ni kumutu na kawa baba maji. Abili muta anukumi na nya. Set away for city. Kakaino seti sezi soko roza haba site si beba wangu di. Seti sezi soko haba site beba wangu di. You had a heck of a run. He really did. Anti bana baku zanyabubi. Baja kwete reza. Just at the net, they're killing us there. I'll run the sixes closer to the antenna to throw them off. Okay, good. So Taylor, you make that adjustment. Let's shut them down. Baga mba Taylor ageze kukula adjustment yeyo. Tereza amwe chigani. Go freshman chichi. Ati mbade noza, tiyo bose anga pasa ajiteke kusaidi. Talking me too. Nange ba mbrokinga. Abai. Mwinjaga la mwesige seta wame kati unu uri umuyo nabada ya gara kwekwa. Kwa gama nature ni settinga jaa settinga mumpira chichibade chibanyiza. Freshman ingo gasi ya kwa ni Taylor. Kadibulu mwa bada gama ni kusaidi ya mbrokinga nyunga. Na ichibata agara. Umpira agusettinga jibali. Kuwanga singa kule nso uchipa segeza hiko baba gendo funa na chokate ngoli settingi ya bade nchamu. Kati unabagame njaga la mwesige seta wame. Mwesige seta wame. Mwe mutulese paka wanuruariru. Ate siagara mugwe mu manchino chigenda kugwa. Wacho kaba siagara kuraba kaba gwa kaba nze sikaba gwa kaba nze sikaba kali bana itugende abagami mwesige seta wa mwekya abagamba waba guseti nze jori oba gulesha atyo bagulesha atya togwa mu manyi aya bas today ku court bajja abasite bakimanyi bakiri mukati aya bas yagala munywere aya na savinga na gudiginga settinga ya settinga mana na gukubaone guturayo yes kakaino bakomyeo awo si wabindozo laba kinagambye gwe freshman yabadati abamu settinga de pastor jitadeyo eh kekashera bakomyeo no bakambwe na savinga unagusimya ya gukuba na gubrokinga guterede teka ikubane gutulayo mubalina Trojans have taken their roza no batrojans batanisi okuzimba ekintu seti eno no bagitwala endurwe kubibwa mukanda wange kakaino ne bakyusa ne gukanyugibwa kugambye ha gubatuddemu bali bagubatuzizamu bila gwali wano muganda wange naye nabano kati bakyazikiza nabo babateekamu roza no tebakavalinze apo gapu ebaddewo gapu sio bagikavalinze ya broking ne gutayo gashia yekyo mubalina gashia mwezo muzirina and West is 1 point away from taking West ne buzayo point wajinda ba ekintu kino bakiwuzike aya basi tuendelee ne bakomawo abaye nja chakala mpowe njaga tukimalirije na savinga na gusettinga yasimura uli na gujayo na guzawo nkugambye kiri wanuka kata akore nsobi na gujayo mwana gujayo simura na gujayo teri ya gusawo aba simura ukakana bagutudemu uza tebagutudemu bananga ngatona fashe bote wevu mabwavu banoje baguje tosoa na kuchikirija ne bakoma ukatate moraro je baina mbi nyo kamara aya bas omupira shebo ne gukawa mpira ne gukawa oli akubana na akuba bakomye oseti endala inono kinyivu banange basaga batanise baku ya bwongo bali ku game number 5 ya babroking aya ya tebagu chimieyo sebo tagu chimieyo wewe anabote bagu chimayo kurundo una savinga keri ya savinga
yagushavinga ne guterera naguzyawo baspike ne guturawo tekinagwa city is 1 point away from the state championship basigaza no point no zange mugena mu state champion aba city basigaza point tembaganya temubaganya point mujibawa ya shavinga uroza no tegwaba tulamu uri obusiru wa shavinga kwa daya kabisha point sir kakati ya shavinga ni bagusimula yo ntadewo ya kukubo mwana na kujayo teka wo chabuka chikuba kuba tebanaba for this marathon to end they have to win by two anti kati waina kuangulira kubiri last play go slow delivers okay all right outside three you got this all right front hands yamugamba kino kati gwachire mukono buterevu swing aso kasha banange serving for the championship it all comes uno yaja shavinge kusimula baba no yakuba na kusimula yo teka wo teira gugwo yakukuba wanji negujja wekanye mama nyabo kanu kujja kusima yonga gutude ne bajiba wa point ne bawangula bawagude muzai yaita chikiriza gwe bawagude katoda wake badaye kino kiri unbelievable bazanye game 15 ne bataba wangu ramu ekikopo bakitutto ogwo kulala mama jabo buli yali wali yali tachikiriza atoba bawangu debambi kali kasira kanjabulo kochi yajja nasoka sika na kana kano kakeri we out of doubt one heck of a volleyball yamugamba te watali kubusabusa gwo mtu acha sinzo kuzanya volleyball kusi akatonda yakwate kubana jashika na tata jiali bambi bawangu de yeraga ichfana nja mwarawe kubanga bachikoche kuwa mwarawe nalexi aja namnywegera where it began can't begin to know musabe kifana nyikirete yaja wasn't the spring ye muntu yeka and spring became a summer bachikoze kula Caroline biri 10 nagumu bali bawangu the state championships natera kugamye ndulu efuko ruvuka sirwa kodo bali bamukoreya nakayimba baje basikane bakaita sweet Caroline nagambye bashya ko byaliyo vije jwa special shows ingabulijo nabagamba kwa international premier league jezi Uganda limited Shafik for service center nabagamba kaza tuko sha shante ee Monta Royal College Sweet Caroline Bata ni kukina masho no koka Sweet Caroline pa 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 Sweet Caroline Wow Good times never seem so good Bwati mwenye ya fura mkazi watu wadala Nabaga metrical inspiration. Caroline found. And found kitawe wadala. Look at the posing ogasheko. Nyina bwashwe yali afanana. The found family. We fill it up with only two. Bati yango kuamba umusozi buli mwaka. Yene nyina zinozalinga toza nyina kwane nyina yatango kuzanya. Volebo bagamba abane 14 mukashira ko kushibura moyo gwe abane 14 bajya
son of a gun, I started to get the wheelchair ready, and she said, I'm going to walk out of here. Musatu bambi. And she did. Omuchaya mugamba ngenda kutambula. Sitaga kugendera kagali era natambula. Uno ye coach. Biri 11 mushebo yagerwa ku ngo wetabu. Nabagabo nombushika nayo mu video production zinga burijyo. Ira bagamba ya retiring a 2014. Ni ata cyagenda yo kashomero. Keri imposi ngo gashye kuri line. Iya gena maso nokusoma microbiology mu Iowa State University. Rodi bamu akamuli ka Roza Akero. More victory to repeat a state champions. Where we chill. City West for the championship match point. To Ibiari. Left side and a nice dig out of there. Final we watch Ibiari Zanya. Jumped over. Hey, hey. And the championship to the women of... Nibari Okawa Wahangula. Sweet Carolina, so good, so good. Bwebati bwebali bambi abaddala. Machi yabwe gye bazannyanga bagiweereza Caroline. Era bagenda okudda ewaka. Ke kayimba akali kayimba obutereevu. Ne kabaka n'asimbye kagalo wadde abantu bwe yali afaanana. Mukazi watu ye yabeeranga wafujo yabeeranga wasanyusa ababina. Mutufu mulimu omuntu ava mu bulamu obwo ngali irrepressible.